Uganda Byogere. Onakulokulayira twalutegera bulunye baterako TV. Baterako TV. Ebyabo kusaidi yabwe. Bakutera kono olaba. Inokulaba nti alayidde. Obiraba. Ni bajja ate bonabo nabasirikale batu wano obudde, ni batu wa time tubirabe. Waliyo mwamwita gokulaba yamwe ngate ko katiyuni. Ngabo bate ubabaga mantino. Yeno ugezo playing olimba lwachaguranye mu komera. Babijja kuno bayingiriza gundi wodi ni wabasibira mune ne mwebaka kasta gogeza ako kona kulimba lwachaguranye ngaba tuingiriza just gwe kasto chikolo kona kuanga wali ebidongo emizindalo ne kasto lya leta ka flash nakateka mukwa mulimo of course abasiba abaluddeyo nengo mtu aso okuba ne flash washegera no ogereza ako kateka muno teka kulimba lwachaguranye ngolo bajja bayingiza wodi wabasibire musaa munana ogwe misana toina jojja kulopa oshegera woyogere ogeza okogera mumuyina kachi fetu ino obuyinza tuina sente tuina amanyi boba chikulaga buba chikulaga tebakweka oshegera bachikulaga yeah so tugenda kusawa eya tugenda kusawa iyo msajjawo amawulire go wulira gasamu samu agenda ku mutimbagano akolo obutambi obwenjawulo samu afuse ekizibu oga wulira ko oga wulido vuddeyo ebintu ebyo mbiwulide mvuddeyo ebimu just bangamba bugambi Sammy mighty muno alibo ati nengamba maybe anzokuba ya mighty family of course manye yes kubanga ili kuna following ya manyi nyonyonyo bingi ntize nali mu sector ndango manyi tubobera mu prison obodi na bakudi obodi dwa ko bulichi mu rights obulichi mu wato cha ina busoboze so na ibimu mbifunya vudeo bisingambi babinsi abasirikale ngabingamba bichi bichi ngamba munanga nze sima ina cha yogera so ne musina tula kufuna budde kubimanya yes aha ninga yenga yenze mukuloza kwange akole echo kusinzira ku busobozi bwe kwali kwe isawo nga sekinomu oba kwali kwa kulani lya samu ali mukomera Robert kakati nze nina kubuza ekibuzo kiri fane okuba wavude mukomera yakuweleza ko message Sami nti kulikayo obago wamunonyeza of course Sami sina bakumunonya ako sina mufuna kuba sina contact yonna sina simu sina bakuza ako bintu byange byonna kitegera bintu byange byonna byanzijibwa ako na kapale temuchali contact temuchali naye kapale munaye ngabo manyi nabadde nakava mukomera simanyi bibye kapale naye juzi yatu bali bamuyoddao nga tugamba nti bali bamukwata nga yafuka mpima bampimo bamanyi abapima apima bambega nga abega babubulire samu bwali samu aliruddawa kitegeza nti yayi zokwa yali of course omuntu nze katika nkubulye nze umunsi akatonda mugana nkambe nayo kenyini nyini woli wano tuwesiganga bantu chikome kuchinacho subscribe to Uganda Byogere tuli nawe Oli kumukutu gwa Uganda Byogere yanaje sinzira okubate ngo tulaba we balenye balire ddala muganda afa yanaje sinzira okubate ngo tulaba mu nseze njawulo tukubirize subscribing okusharinga okomentinga sakono okubunyisa mukutu gwa Uganda Byogere tugama ntwine mu bulimbera eyokola analysis okugatirako kunonyereza tubera fenna anako olwalero muzikirize basibone banyabo tukoleko programu ya feno nga tusinzira no makago omukulembeze w'ekibiina kya National Unity Platform Bobby Wine Magere wetuli tusanze baganda baffe betugenda okwata atogereziganya muko nabo bano bebamu ku bantu abateriddwa olunaku lwabadde lwajjo essanyu lyabadde lingi roba social media abantu basanyuse nnyo sirabanga ku bantu nga basanyuka actually ng'ovudde kumwe mweka babadde munda naffe benyinyini abasigadde nga tutambuza emikutu gino kibadde kituteeka ku pressure nga buli woteekayo comment wabuli kankwate bulungi wanoe nga buli woteekayo ekintu kyonna kyonna ku mukutu abatulaba musoko musomi kune bulungi buli wabadde otekanga ekintu kyonna kyonna ku mukutu ng'omuntu asooka na kulinda kwagala kumanya kikye mutaddeyo wabula ng'agamba kimu free political prisoners free or political prisoners ekintu ekyo nga buli omwana akiteeka kitegeeza nti omuliro gubadde mungi era abantu bangi badde babasabira okwate nga muvaayo nze kakalaamu the answer atulaba nina Robert bwemu ku team eya mighty family gwe nina Sam okanya ye bibye tujja kubituukako ne katulina Robert right now
bali bakumajide ku kabiri ko kalieri okwa osokoje ko nakandi balabenti kachi aliko kabiri kavako kabiri kavako akamifu akamifu ko kavako na ye echo si chikuru yes ebikuru ndoza byetu inoko byetugenda bituliko byetu inoko gerako kulikayo robert navudem sebo oy mugamba mutya je tuli kaswente muri bulungi tuli bulungi era tuli bulungi daloko nsonga nti naye muvuddeyo eri akulaba osolo tu akoko ku priyamba akatono tono ya akote sola kuyingira munda muri situation yebadde check exactly a situation mukusoka kan soke mbe yanjulira amanya ne dobozi wa mita chivumbi robert what a mighty family basinga wa mita robi yeah amanyi bali eh babate kama swaga anti so muna aba mwe bali kusaba 12 day chitalia onakule gulo mungeri enja uro bananga abaluwanye bana Uganda sija kumenya chinomu sija kumenya sija gambo bani bani na ye mukoze ekintu ekyamanyi ennyo nyo nyo nyini dala ti singa simanyi gaba tuli mulamu ati people power abantu aba omunange bakoze ekintu kyamanyi nyo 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 singa simanyi gaba ntu wallahi tetwandi vude mukomera kuwanga you know ye dictator sarawo akwate atukwate ekituufu atukwate era na atukwata abantu laba tusoko kuzza yo ke mabega Robert bali omukubi bakwatire kalangala esabo Sam koro ya sima tuko. Sam, batu kuata fena ni Sam. Batu kuata fena. Nibaba ula makomila. Yes, juki lafe basi ya fe ya bula. Ya mua wabuli ya mubasi. Basi ya fe, the lost bus. Basi ya fe ya bula. Awabula. Sebo. With no reason, temuate gina chichicha aliwo. Wala wabula binga. Kati, time yali ya kuda waka. Kuko igamba. Manyi munange Uganda. Wana Uganda manji judiciary ya Uganda zinsobe na busobezi. Bali watu wa the bail. Nga tu ina kufuru mabufurumi. Ni munange basi ya fete ya chama ambu atene. Bebu za abuze kube ligenda mukoti. Eri ya feri yuko zeche. Ribuze. Banange challenge yali amanyi nyo. Kupate tuwa soka na chikiriza. Menga batu. Batu gumia. Batu gamba mbate. Tuba tuwa mchifechiri sefu. Bichi bichi. Nenga tu ina moba kali nito waka liba nizo. Tutengeliba nafije. Tutabala bako. Nenga tutu demo baste. Tufe na tulistak. Katuge no chizula. Nga batu adeko se. Chulite ya amanyi nye kumo. Ekwete. Sijida mamakona ikuma. Nge kuma mkulembeze. Nge sukako. Ochitegera. Ne batu vuga. Batu jie masaka. Chana kunyo. Tuwa tu, awetuwa kumotegera. Waje mude watu. Tuwa batu ze kwe machi indie. Kubalakse machi indie. Jetuwa sura. Awo nanga tuita, walewe kumu tuju. Mula yaka mduza mbala mafirimu. Bwe batu wali batu wala bantu nga fedhe 49. Nituwa tukeyo, biyali bi wanvu nyo nyo nyo. Nga batu kumise mundo, mtu mwa aliwathe mundo kumi. Nga zimu beirako, nga tichimu gani. Ya. Emito ebe experience nyingi nyo batu to challenge batu koze buli chebe taga batu isiza mu buli mera nenga tujigumide fetwa tumanyi no bulamu bafo mu abamu bugenda ne mukama wabiza tuchali balamu okitegera so tuise mu bintu bingi tusula chikiza nti twaita makomera musanvu munna kumwenda sabo chidemu twaita mu makomera musanvu munna kumwenda makomera musanvu tuke chitalia Nenga buli wetu yita. Buli wetuva. Buli omajja obulumi. Buli omajja obulumi. Nze kati ne bintu bye batukola. Nga tundi abaganda bafenga bakyali balamu ne nga mukama waabwe yeeza. Abasajja abatto challenge. Abasajja aba government balina kisa. Tebalina kisa. Abasajja abo batutuusaako omuntu ng'olaba ku ntaanaayo. Ng'oyagala olabira ddala ogenda kufa. Oba kitegedde. Nibatu jakede mbele ya fefena. Kani batu laganti, elanze nabira kawo ni ngama mkama, guwa mpa familia yange, guwa mpa bantu banga, bamfa ako. Ni oba guwa sazeo banzijeko. Kale, kangende ni mkama bankumi. Nga sicha ina chakuza. Sicha ina option. Sicha ina option yon na. So, ni ngamba nefiri deko kula guangali yange. Ebitufu nga, chitufu olingafu. Deko wangu musaji angajia, tichimunga nakuli nyaku itako. Nga wira simu kubuza. Na wabu fukamide. Kwa nga tosola ya kubango imiri. Dene nga kulinya. Kuno kuchibegabe. Kwa na kusi. Na linyane kumulala. Ne baba itako. Kungato zaabwe. Yes. Kungato zaabwe. Olina janga alinga kutereza. Ngo wa kutereza mula ini wakupange. Nga akona chigala cha mundu. Na akona na manyi. Na fuanga akona na manyi. No terera mula ini. Nenga fe. Unjuba. Enjuba tujipimira kubutulibwa bubera musero na buli ne mu motoka wakati mpozi nga empeo tujifuna tuli mu motoka bat transferinga nenga mutuba musero za basajja nga obutuli bwetulaba nti kalobuddo bazili sawa meka banange
sajja kutuka ekitalya simanyi enaku muendezo ebada tunyumizenge je mayitanga makomera bwe muti wago muendo tuke ekitalya wafuna ko kubuwerero okutuka ekitalya twafuna kubuwerero kati ate ekitalya abamu abavene bagasi ekiri ekitalya ate mwe mwatu ko mwaga at least tufunye kubuwerero twafuna kubuwerero kyensobola kugamba kubanga ate twatuka eri of course twali wagazi muko kubanga musero mu kwingamba nti nzo bwangu bwali babadde ngo obuwerero nasolo kunywa ko kumazi amayonjo ekitalya musolo kunywa ko kumazi nga oluse enkuba lweto nyene bawaya ne bawayo ko kumazi enkuba ne muvayo munda ne mugenye munywa kumazi ne munywa kumazi ne mudda mu prison ne mwebaka wachitegera Robert bali baba kuma ne banno bo manifest zo manyi nga oziraba ko babazi baula munga tuli at manyi munde jaya yes twatuke to being into twali ba manyi era tuchali ba manyi nyo bane mu kama abuinza era bane muntu gwala ba video eno chensolo kugamba oli wa manyi nyo goberango oli kusaidi abantu abasibe batuke kiseranga na prisoni abali kusaidi ne bagamba nga ba prisoni batadde kechi buli cha manyi nyo nga baba sizemu omutimo omuchamu nga abasizemu kubanga sijja kulima nti buli kitongole kyetongodde ne prison je twatroza it's a service na iyo kulembera president Museveni yes ne abalagira nti mukole kino kyekiba okitegera so twali tulowooza nga onobera nti human rights na iyo kujje tuyambe abayayi abasibe aba prison watugamba onto wali human rights nga naba human rights benyini nyini nga babagamba tewali tewali human rights tewali wukastoba nga wasalawo ngomwaso ono kola comment gago wasalawo kwesimba kumuka mafe mu muloza mwebani okitegera nengo okuwagira Robert Chagulanyi bwali bwagizi tewali tewesi yes nze nali sesimbyo ngo omuntu nali just impagira oyo gwensubira ana gwenasoro okunnyonnyola jukira lebo twali nga abato nga jajja omunnyonnyole kintu nagamba damu bulungi siwulidde ate ye nasoka nakuza nti abaganda baalugera okulira so ngogenda okutuza ku point olusi nga nawo okoyagala kwebaka nga akunnyonnyola nnyo so nazi kuno mu kuze bino muntu mwirabula bisoko olindeko so omukulu omuvubuka munno areactingira una manya ti ha enembera nange ngiyisemu kachika nanka kimuguse yeso ngalwa kitovayo kuwagira Chagulanyi nete tukwatangana ku mundu tetuliba criminal tetuliba kine munanga basajja na dala same why jati ebitongole bingi nyowe mutamanye biri mu service mwe jati mwe ne bitongole mutamanye biri maje mumine bitongole bingi nnyo ne muntu munno muntu munno yes. Na yali ne kitongole kya kulira nga ina ne mundu jatambula nayo okitegedde fetwa tuko kuli tutuso banga nokuwa siga twatu katusima bega nnyo even yesterday twatu ko kulianga buli kimune mmereje batulio soka no jifunya boti no sala kanoga abandiye obasiria olumune bajikuwa no jireka no minonyo amazingo jekengedde nga omubero kiri kigamba kino kireke so abantu bola bana mu mwenda sijja kugamba nti bafa abadde basigaddeyo yes fe natubadde tusavinga days zaffe abantu anamo mwenda tuyise motocha esembayo efirira bali abalala obo kitegeera efirira bali abalala guno tuko kubanga prison service ebera okusiba omuntu olweddemberye bamuwe ku mazzi oba bamuwe kale ekyokulya bamukume ngotuka n'okunywa ku mazzi nga gabidiba okitegedde ng'enkuba etonnya taapu ziringa zireeta amazzi ng'amazzi gabidiba gano ag'omwala gagalinga ge basota mu bloka nga gemuina okusenako ne munywako ne Katonda wa buyinza tuvuddeyo n'atukuma nga tuli balamu era nzenewekonfamu nti abantu anamu omwenda ebadde basigaddeyo bokkabokka baali abalate banange kakati lwakuba nti katugambe nti this is the first 11 nga betukyogera nga tuli ku mupiira tuyinayo naabo kati tuyinayo ba midfield kati ba reserve abo tugamba nti nze bwe nfuna obuzibu waliwaddawo nabo gye bali mukomera muganda wange igwano bola ba igwanga lirimu abantu bangi 10 n'ekitali ejjudde abaana abato mwana nomubuze ne miyaka emeka nagamba ne miyaka 16 oyiri ku musango kibansibye kakofiira mukazi musajja watu ngatala bankona katai kambala ngana ko ninga babasajja abo bakosa force ya manyi bakutaka kakofiira ne bakube kifananye ne bakuframing na kutwale waguti being inti yasolo kokola chi okukuma amajege gaina order yoke kuma okitegera ninga toyina fetuli engalo za fezino
zimanyi kuata just mere foko kulia na kulabira family na kuata Bible kusaba oshegede tusabe obukulembeze obutufu bukyuke abasinga ngouli omukulu asoba kuvaina agamba mumulooza bine bintu twali amberenge twajja kusinika businessi manyo nasonyo okogere kintu ekyo okitegera ngebyo nababituukako so challenges zibadde zamanyi nganze neewunya ebimwengeri gye bibeera omuganda wange Robert ogenze okudde waka bili stede oba bikyankalanye muuko. Of course tebisobola kubeera stede, tebisobola yadde n'akatono, tebisobola bintu bingi byayononeka byakyankalana. Mwali musharinga same house with Sam? Of course, well, twali tusula kwa same apartment. Nga buli omu alinako room de. Yes, nenga apartment yemu. Yeah. Kati netuka ekiseera nga tukuze kwa twayingirira tuolredi oba obimanyi abasajja bakunoonya wano na wali enkoko banakwata lumu enaba yo aha so nze no vunanzi of course no mchala no mwana Samia no mchala no mwana okitegeera nze banyweza na struggling kubyange neno ana byange ne Sami jali alwana bibye okitegeera alwana bibye wadabachi abamba chitwala anti kati ye criminal asembayo na yeye alwana bibye muntu kati kati saa kati alwana bibye ngaye kuba naye ali strong jali okitegeera ya kuteka mbyo yesimanyi obatuna tunatuka tunabyogerako naye mbadde ja soka tude mu communication ngejo bade mufuna mu information mu kamera muwadde mumanyike kigenda mu maso mukisaba zino kiri bwe kiti kubanga bage ano bakwata nga nokulonda tekuna batuka njagalo nyimize ko lunaku lokulonda oluli balangirira ne mufuna ne mumanya nti atono ya laid onakoro prison prison ebane right ebera ne TV buli ward nga apa prison bwechiri eruzira na ye mulimo prison namba chitalia minimax erina TV eji m ochulira ku TV ye mu bweti m mugiraba esaweji m ompira bulunje maulire katiuni ochulira katiuni babatira ku katiuni katiuni atenga na ye bakulaba esimu je twandoza nti osoro kubira abantu bone noyogera nabo oyogera omusirikala akuuliriza bwate kicho oyogera boyogera ku kigambo nti abantu tuli abubinga ajikujjako kitegedde kintu kyecho kitegeza kyo muntu akubanga olwanira bulamu atina abiranga bakujjako rights zo bwepatyo kitegera nti ndi abubi abe wange basoro kumpa kamera kaso kumbezawo nenga bo bakikubachitwalanga ekyo kubantu obogeredde obagudde ko lutalo so embere badde nyingi kati olona kulu okulangirira akalulu temwala bakochigena mmasa olona kulu okulangirira batu bajja ne batugamba omusirikale omwo wa prison yaja natugamba ndoza chiwedde mutula byamanye gali mofe yaja na atugamba wodi naga musirike mwena yaja na nedda yatubali balumba fe ngaba banupu naja na atugamba mwindoza mukira byamanyiga mu amanyiga fe mugalabye temusobola mukakane msizinge fire temina chimusobola nenga temubirabye ko naona baga yadobi yako mauli enti ngolero ero uliro lugambo ne of course fe twali so surprised of course ne fe twali tumanye chafe ko ferede twawuliranga twali tumanyi nti nabantu bali kusaidia fe bajja tuwagira bajja tusinde bajja tutuma okitegeera kubanga kitu twabayisamu katunyise kanjite gali kitwakola omulimu gwa fe twagukola ne tubategeze enji nga nabo ebintu babirabye kubanga bitwali tulwanirira byebi bitwali tubagamba byebi byenyine of course bibali balonda abantu batu obululu tujja kugana egwanga lyatu obululu na yinga kitwali tukisubira ko obwaffe bwaba opposition ni bulangi wa misana obwa dictator ni bulangi bwe kiro kitegedde ya yita mu kiro wodi ya ulireti ya wali wenchu kachuke yali mu wodi yao olivamwa na mauli rago au wetwasi hata au wetwasi ngo kudamu kunyigirizibwa ate nyo eka nawe hata twanyigirizibwa nyo hata tocha nesinga ne yongera yes yeyongera kubanga bali balabanga tuli useless kati sawe yo oshegede bali ngaba kwata abantu nti ife twali ba criminal nyo twali tuteze na bomu oshegera batu kesero kututusa kwe embera nti baba uli anti baba wangu de ifo cho gabi chinti ba celebratinga ninga bata ni sena tulabanga mulimo aba celebratinga mundu omu ba celebratinga azini aba sibe bandamu abala ba yes mwe bali of course fenda tuva mawanga agenja olo buli omwa wagira omuntu gwayagala si kigana okitegeera buli muntu wadembo kwagira omuntu gwayagala era ekyo kyamaanyi nnyo kyolo kyovula afe principe era tugamba era naffe tukimanyi si kirungi kusosola mawanga nebusanga omuntu nga apata endala nawe oli wapata endala gwefubo nnyo okulaba ngaomusobosa osobola okwogera ebintu emusikiriza munaye muntu wonete yandi wadde mubi naye neeno saidi eno tugezeeko eno tulabe
okitegeera tulabe engeri system egyetambula so abamu bakirabanga nga kulaba nga gwe amuvumirira gwe nga gwamusosola nenga ffe twali ku mazima of course kuba tetwajja na migo na masasi naki nenga twajja na kigambo kyaffe kulabanga tusobola so, kuwinninga so ba celebrating nga oli awangu yes ba celebrating nga kuluna kulo kulayira walutegeera luno ona kulo kulayira twalutegeera bulonyo batera ko tv kolo baba tera eh batera ko tv ebyabo kusaidi yabwe bakutera ko ono olaba oyina okulaba nti alayidde obiraba ne bajja ate bonna bonna abasirikale batu wano obudde ne batu wa time tubirabe waliwo mwa mwita go kulaba ya mwe ngate ko kati uni nga obate ubabaga mantino yeno ugezo playing olimba lwachi agulanyi mu komera babijja kuno bayingiriza wo gundi wodi ne abasibira mu ne mwebaka kasta gogeza ko kona kulimba lwachi agulanyi nga batu ingiriza just gwe kasto chikolo kona kwanga wali ebidongo emizindalo ne kasto ya leta ka flash na akateka mu kwa mlimo of course abasiba abaluddeyo nengo mtu aso okuba ne flash okitegeera no ogereza ko kateka muno teka ko limba lwachi agulanyi ngolo baje bayingiza wodi abasibire musaa munana ogwe misana to ina jojja kulopa okitegeera wo yogere ogeza okogera mu mwina kachi fetu ino obuyinza tuina sente tuina amanyi Bubaka kulaga. Tebakweka oshegera bachikulaga. So tugenda ku sawa eya tugenda ku sawa eyo msajjawo amawulire go wulira ga Sam. Samu agenda ku mutimbagano akola obutambi obwenjawulo. Samu afuse ekizibu. Ogawulira ko obugawulidde obuddeyo. Ebintu ebyo mbiwulidde enfuddeyo. Ebimu. Just bangamba bugambi Sammy mighty muno. Alibu ati nengamba maybe anzo kuba kupedia ya mighty family of course manye yes kubanga iri kuna following ya manyi nyonyonyo bingintize nali mu sector ndango manyi tubobera mu prison obodi na bakudi obodi dwa ko bulichi mu rights zo bulichi mu wato cha ina busoboze so na ibu mumbi funya video bisingambi babinsi abasirikale ngabingamba bichi nengamba muna nganze simanyi na chayogera so ne musina tula kufuna budde kubimanya yes aha nenga yenga yenze mukuloza kwange akole echo kusinzira ku busobozi bwe kwali kwe isawo nga sekinomu oba kwali kwa kulanira samu ali mukomera kakati nze isawo etuse kumanga bantu bange benyinyi nyi mama wange mchala wange sister wange balwana nyo ne sente ne bazibali yako abasajja wabali yako senenga bakimanyi nti Museveni yatukutte okututa oda ye si bya sente kubanga sente zonazi ina fatato taga ko sente kuba tuli bavu okiwulira ne abantu abane bakosa akakisako okujja ka abantu afe sente ababa makoti ye koti ya majje ne bakosa abantu afe okujja ko abantu abakosa abantu afe okubajja ko sente mubagala to bailing out atenga te kisoboka kubanga fekesi afe yabade ya oda dictator wasalamu basiwe miaka 10 mubatekeyo mbateka ati mubate okitegeera bwatu bwe yali so mumbera bwetyo Sammy yatuke siranga ye asolo playing a role ye siku nzenzeka ne ku Edmutwe dan magic inobia of course never remember abalala ne baganda bafe abalala ngo omuntu an individual nga Uganda ninga kubanga tu Sammy tukoze banga tubatuba twali mbya ufuzi ne kino twachiingira because tulwanire nsi yafe twagale dembe twagale chuka oshegera twagale chuka tufugibwa ku president omulala okitegeera muri omu kyaba yetaga chuvula bane mawanga agenja olonga America mawanga gagagaga wala gaine chuka chuvula ba America chatu singa chinene nyo okitegedde so muntegeera ya feche chiche tusobola okola muntegeere ya fe ata abantu ba mitu mistakeninga ne ba tulabanga abantu abavudde ku mulamwa abantu abagalo baji akakaogo fituli bana abambata fituogera bya fe okitegeera tweta kulira okay Robert. Yes sir. Nina kubuza ekibuzo kiri fani. Yes sir. Okuba wavudde mukomera. Yakuwerezaako message Sammy nti kulikayo obago wamunonyeza. Of course Sammy sina bakumunonyako sina mufuna. Kuba sina contact yonna sina simu sina bakuzaako bintu byange byonna. Kitegeera bintu byange byonna byanzijibwako. Nina kapale temuchali contact temuchali naye. Kapale muna ingabo manyi nabade nakava mukomera. Simanyi bibiye. Kapale na juzi ya bali bali bamuyoddao nga tugamba nti bali bamukwata nga yafuka mpima bampimo bamanyi abapima mpima bambega nga abega babubulire Sammy bwali Sammy aliruddawa kitegeza nti yaizo kwa yali of course omuntu nze katika nkubuli nze umunsi akatonda mugana nkambe nayo kenyinyi ni woli wano tuwesiganga bantu 10 kuchinacho
banafe banje batufuddeko kulwabanga nenga bantu winzo nze nokwekanga simu sirikali ya muse nenga muntu ali kulusegere lwache usente nenga zo sente fine nunji zezitu imirizawo nenga zo sente zilina ozina fine ozina nenga za mutima mulunji okitegedde kakati abantu abamu basolo kulaba ngolunako lwaita ina kya kulya naga ha ate Sammy onalike mitwalo 10 eja dola oba aliko mutwalo gwa dola kamuweyo so bambi ogenda gulya ugwewo okitegera nenga ozisobola mu abantu bangi nyo of course aba feeding ku Sammy okitegedde oba feeding kunze so abantu amute bakira mu the other way forward okay Robert ense kulaba Chicho zako muganda angu. Watu changu yiza nyo. Wachuku gama. Sawa zino kumanya chenzi zako. Sinama kumanya bulu nchenzi zako. Kwa nakava mukomera. Chaino tulako ni familia yange. Manyimbo bula mwe wade baita. Miezi mukaga boy minji nyo. Nyo. Of course wali mchala. Mchala msanza alifaini. Tanyo mwulade wade. Alifaini. Ne mami. Kama achakuma. Ne mami alifaini. Yes. Basanyufu. Basanyufu nyonyo vya nsuso. So chensolo kugama anti. Bonga aspa nao. Nchaso kugama of course na suze yesterday na yeye nkedwa principal president era tuli makage ukitegera ngabo bitegera yakugambiye ko nti wa muganda wa bikutwazize bangale biveko toddayo ni munange kankubulire atoba tulina makuru umusajja mbukakati landlord yagobe mu nyumba tulule munga kitufe chigobeza sendo gaye na yeye mwana kankwata abantu baye banombaze mu chalo naye nzire ku street oba musajja nakutoba Uina kutoba. Na uchimanyi ne President Museveni nejali achimanyi. Mu Uganda muneno. Sinti ya ayagala nkoko, ayagala mchere, ayagala nyama. Nedabyo na yabiria. Ne acha inachano nya. Atenga sichi la sente. Kwa tano nyama sasa againa, tano nyamundu azina. Achano nya sente. Wachitegera. So ula kuga manti obuomi wa sente busolo kugwayo. Chufula bandafa wabambu wa korenso bi. Wachitegera. So kati embele tutola kutoka kubule muntu. Okay. Neyanza gemugana kansubire nti ka covid tekalimu ndi sefu tugobera banange bana Uganda che bane mumanyeti obulwadde jebuli obulwadde jebuli atebutta mwambale maski temugana bigobere biragiro byabasawo mbega yiride mbasabu sabi temugana abamanya avubuka munaye tuine kirinde chi bambi mumanyeti okufaje kuri obulwadde jebuli okitegede ne obato fudde corona oja fechi lwadde kirala okiregera mudwalire eyo simanyi biriyo nze nkule kwanze ebanga limbadde kitalya simize enko yadde kumpeke emponya okujjako okulwala omusujja n'olwala embiro n'ofuna kibyo nebirwadde byonna byesasana kuyisa kumpeo wano nene bakuwapana doa peinikira kati gwe mukimanyi neye embera weri okubanga surviving anti ntuso wano nchali mulamu kwebereramu sona mwemwebereremu mwambale maski mumwe wa mabanga obulwadde jebule Kali. Mwebale nyo mwebale ladala wade batulaba kumukutu gwa Uganda byogere. Makubilizo subscribinga, okushiaringa, commentinga. Tulimu makaga principal Robert Chagulanyi Sentamu emagere. Bantu banji nyabali wanoyoro kwanti tulibanji era. Abamu nyizo utasala kwatenga makutu usako. Na ye emboziyo empowered inspiration ya man. Yes, era nesimi okubatenga okomyewo. Obulamu butandike budemu. Bwino okudamu. Sima nyo bakomedi katisazi notali yu watu tumaiti. Sawa zino tuchari mumbera ambi. Eba na Uganda chemu ino mmanya. Tuchari mumbera ya bulwadde COVID-19. Jari aluma tesora kungana. Nenga fe tuchari strong. Chensoro bagamba. Topanua kukukana yigina bulwadde. Misa jivai ya kutegeke duga. Sima nyize chone chigwao. Nisobola kugenda ningenda ko ne mpumulamu eri mikwano jange mama wange ningenda oba ne mikwano jange of course oba eri mama wange oba sicho nimbira no mu Uganda kwa nsi yange eno si yange of course kuba lwachi mbanziruka sina musango sina buzibu ate bizibu ki nze sina tayina bizibu yenga yesami anti brand iyo kati nebo kwata nze nebo ne banza mu bane bakola ki tiba ina chibagenda fun of course kuba baita goli bambuzi kuba ze sinza mu fixing am sina ka of course simanyi nenga icha page page in the mighty family iri family anti waranga yagenze nayo nga yajirina kwa buli kimala dachi kolera kweyo eh account account nokubera nge verified mu manyaga ange naye iri brand iri family yes kali ata 10 ampera ku 10 kula tendency yange Uganda subscribe to Uganda Byogere tuli nawe